Order for audit. Are they also appealing? The bank never appealed against the order of the High Court when they removed the audit order. They didn't appeal, and we continued. So today is just the beginning of this struggle. This struggle is not about harm. This struggle is about ensuring that there is rule of law in the financial sector of this country. We are taking this case on appeal because we do not accept that we can go back to retry a case where they say the arguments were illegal. Themselves, they have said it was illegal. We cannot. We stated clearly in this court that Ham's claim was not based on the credit facility agreements of the bank. Ham's claim was a tort, was a civil wrong. There was no contract Ham signed with the bank to take his money. So for the court to find that the whole contract was illegal, therefore you go back for trial, that is even wrong. There are decisions of this court and the Supreme Court which say that whenever an illegality is cited, everything else goes by the wayside. Whether you followed the procedure or you didn't, the court will pronounce itself. But today you have not had any pronouncement. You have not had a pronouncement on whether the transaction with Diamond Trust Bank Kenya or Diamond Trust Bank Uganda, we are choosing Diamond Trust Bank Uganda of conducting agency banking on behalf of another bank. We have not had any decision saying Diamond Trust Bank Uganda was wrong. The Deputy Chief Justice said there is no law that stops Ugandan from paying a loan they have borrowed from outside, except if you have committed an offense. And we showed the offense. The Financial Institutions Act says it's an offense for you to do financial institution business without a license. We showed it, but all that was ignored. So since the court has shied away from pronouncing itself on the illegality, we do not accept to go on a retrial anyhow. We are going to appeal. Even if from the Supreme Court we shall move to the East African Court. We are also opening legal proceedings in Kenya because Diamond Trust Bank Kenya and Diamond Trust Bank Uganda committed offenses and violated the law in Kenya, which we cited here, and the court said they cannot interpret the law in Kenya. So if they cannot interpret the law in Kenya, let us also file a case in Kenya to find out if Diamond Trust Bank Kenya was authorized to send money here. Because we know the law in Kenya, we've already got the lawyers, so we shall have that case there in Kenya, we shall have an appeal here, so that at the end of the day, we want the laws of Uganda to be respected. We shall not have any shortcuts. You cannot blame the trial judge for relying on the illegality, and you say you need to call evidence. What evidence do you need to call if somebody comes to court and you are choosing them for lacking a license, and they come and say we don't have? So you're going to call evidence for what? The man has already told you, I don't have a license. So, like you know the story of David and Goliath. Goliath always loses. The banks might be mighty and so on, but our client has a David side, as you can see. In the end, he's on the right side of the law, and we shall win. This will not stop. What do you think is behind this judgment? No, I think this judgment was a compromise judgment. I think there are a lot of interests which have to be balanced. But all interests must yield to the law in our view. Whatever interest you have, if it's against the law, then that's not a legal interest. I think that the court was shy to pronounce that Diamond Trust Bank, Kenya, and Uganda had committed illegalities. And yet it could have. The facts were there. So because we know the law and we know what the law says, we are going to pursue this matter. If the courts in Uganda can't handle, we shall go to the East African Court. We shall also test the Kenyan courts with this issue because they appear to be more robust. We shall push. Let the Central Bank of Kenya tell us whether it authorized Diamond Trust Bank Uganda to lend here, because we know the law in Kenya. You need a license. Kenya was illegal. On the one hand, they have said it would be illegal, but you need to go and give evidence on it. So the only evidence you need to know whether Diamond Trust Bank Kenya operated legally is if they had a license.
Diamond Trust Bank was challenged in our case, saying you don't have a license. And they said we don't. So what I procedure that you should not have entered judgment and so the law is very clear. When an illegality is mentioned in the court, whether you have filed the application properly, whether you have followed the rule, it is not required. So our complaint here is that how can the court base its decision on an amendment that we did the amendment wrongly? The amendment is not an issue. We were not given a chance to follow the procedure and appeal, and even if we leave the Supreme Court, we shall go to the East African Court, but also we shall go to the Kenyan courts to test this issue. Kesi ya Diamond Trust Bank ni hapa. Yemuulidde biri nti kooti eragidde nti omusango guddeyo guliwe bupya ow'omulamuzi omupya ng'eragidde ba parties nti byonna bye bakola wansi okugezanga okukola amendment amwe yakola okuteekamu ekigamba nti baali bamenya amateeka ga Uganda ebagambye babijjewo babijjewo butuddeyo ku claim nga bwe yali ne bagamba n'okugamba ekirala nti kooti bweba yasanga nti agreement eza banka zaali irigo zaali nfu tezaali mu mateeka lwaki yagenda mu maaso okuwahamu esente naye kati kooti bweba ekkiriza nti agreement za Diamond Trust banka zaali nfu kati ate tuddayo ki ku mufu wansi tugenda kukola ki omaze okukkiriza nti mufu tali mu mateeka kati tuddayo kuwoza na mufu ffe claim ya hamu takolangako contract ne Diamond Trust Bank okujja sente ku account bo baki mistake balaba credit facility hamu kwe yafunira loan ze balowooza nti mumuva sente za claiminga no eno claim gye twateekawo eya billions eyo claim teri best contract eyo claim ya bubbi kakati ku mixing otya obubbi ne contract nekirala kooti yo evuddeyo neteekamu ground eyokugamba nti twakola amendment etali mu mateeka tetunuulidde fact nti amendment eyo twagikirizaganyako wansi tetunuulidde fact nti mu mateeka kati omuntu azze mu kooti tateeka kwawukana nekwekyo kyawandiise mu kooti naye kati ebyo byonna amateeka nga wetugamanyi kooti egajjeewo egamba nti yo esobola okuyingira nekuwandikira omusango nedda sebula si bwe kiri so bye balagidde byonna okuddayo mu high court tetujja bikola tetujja bigenderako tujja kukola apiiri mu Supreme Court olw'ensonga nti kooti bwebanga erina ekibuuzo kyebagibuuzizza ku irigalite eteeka okukyogerako n'obumalirivu so si kunooginga nti ate kyamateeka ate twetaaga obujulizi ka Diamond Trust Bank Uganda egenda kuleeta bujulizi ki obusinga agreement gyeyakolanga egamba nti agent wa Diamond Trust Bank Kenya twagivunaana okola agent bank nga tena license kati bujulizi kyobulala bwewetaaga ng'oli gwovunaana yakisayininga nakkiriza bujulizi kyobulala bwewetaaga banka engwira eyajjano newola bujulizi bwewetaaga nga yakola defense egamba sirina license tuddeyo tukole ki omaze okugamba nti ebintu so eno decision erabika ekoleddwa ku balansinga nga bagamba balancing the board kulaba nti saidi zonna kubanga tulabye emisango mingi koteno zekola nooleeta irigalita bakikuba direct nebakubuulira oba kiririgo batekima naye bagambye nti kibeera irigo okukola transaction ngemenya amateeka twagabateerawo etteeka lya Uganda ligamba teri muntu akkirizibwa okukola bizinesi ya banka talina license twabalaga tewali bujulizi bulala bwonna twabalaga nti Diamond Trust Bank Kenya yakola okuwola wano nekola ne mortgage kati eyo money laundering judgment eno wetavaawo tujja kufuukanga Colombia esikopa bajje wano baleete bulesi sente kubanga ffe tetulina amateeka agafuga banka si mateeka ga Uganda si mateeka ga Museveni gana mateeka gali international buli nsi erina amateeka gano banka kwezitambulira erina amateeka ku money laundering olaba bakuweereza sente ebweru Uganda akuweereza sente oluusi ziba ne ku akawunti yo banka nezaagana n'akatabo olaba ne gavumenti ya Uganda weba yeewola sente mu World Bank bulijjo temubalaba mu parliament nga looni bazitwalira ababaka
okuzaaproving kati gavumenti ya Uganda bweba esobola okgenda mu parliament nesaba olukusa yeewole olwaki olowooza nti banka engwira yo yaddembe okuyingira ano nereeta ssente nga bweyagala ezo ssente zisobola okukozesebwa mu bintu bya terrorism eyo terrorism wetandika so tebalina license so kyetugamba nti judgment tugulidde ekirungi tebavuddeeyo okugamba Diamond Trust Bank Kenya kyeyakola buwuliddeyo omulamuzi agamba nti kyebakola kiri mumateeka tebakyogedde wabula bakoze shortcut nebagamba muddeeyo babawulire ate otulagira otya nti ebiwandiike hamu byeyasooka okuteekayo byateeka okubeerawo takyusa eryetteeka teririyo tolina buyinza kusalirawo omuntu azze mu kooti nti woza bwoti olupapula lugjeemu zenteekamu lwenjagala so byebakoze bambi tebiriiyo naye nga bwe twogedde guno omusango banka zino ezeekobaana okukola bizinesi eno zamenya n'amateeka ga Kenya tubadde tulinda tulabe oba Uganda enaavaayo ekulembera ensi endala okugondera amateeka ga banka ne olukisa tukufiiriddwa tugenda kugulawo omusango omulala nga tuvunaana Diamond Trust Bank Kenya ne Uganda olw'okumenya amateeka ge Kenya kubanga tebaafuna lukusa ku Central Bank ya Kenya okujja wano bazza emisango wano n'eri kati katulabe oba kooti za Kenya zinaatiikira okukola decision so guno omusango tegunnaba kutandika butandisi ebbanka okuteebwawo kwa banka ne operations za banka ezitambulira ku kateeka guno omusango gutegeeza nti mu bya banki amateeka si magumu nti oli wa ddembe enkya okujjana n'okola bizinesi n'owola n'okola nga bweyagala kyabulabe nnyo ate kijja kuba ne banka kubanga banka watuwangudde lwansonga kyazuulibwa kyabagwiza bano bannanyini banka bajja ne bakola wano transaction nga tebalina fenna bannayuganda bannaffe baliyingira baliwa bonna babasibidde irigadi ati tesiti ebadde wano nze ndi musanyufu era omuntu ajja kumubuuza ati naamwe kubeera nga kisaliddwawo mweyo mukirabye bisanyu olijjawa kuba nabawandiikire obutabo success and failure test on reason and reality and reason as the wife masterpiece abasajja bano mu kujjira ddala kantwala obudde nambulule abagwira mu kusooka bajja kusema zinga Africa batukwatanga n'amaanyi ne batutwala kyetwayitanga slave trade naye mudda oluvannyuma abaddugavu batandika okukola resistance abaddugavu bakola resistance mujjukira zimawumawu rebellion majimaji rebellion kugamba ne common law yaleetandise okuleeta human rights mumwajjira n'eddiini kyaki ezi nga ziwakanya slavery nekibeera nga kiri very expensive okuyimirizaawo slavery abasajja bano slavery tebamusuula bajja ne batugamba nti batuwadde independence naye mudda ne baintroducinga what we call mental colonialism ne batuyingira mu bwongo tobola aba education system zaffe zonna zonna eziri wano ogenda ozetegereza nga tolina kyosobola zikolesa nnyo kwetawuzaako bizibu byetulina mu ggwanga kuba education system erina okubanga ewa omuntu obusobozi okusobola okweŋŋanga ebizibu ebiri mu society kyova olaba abaana baffe bonna bwe basoma bonna bajulira kimu kulinnya agenda bwe lukola kukolera bazungu kati ne babeera nga batukwata obwongo nga tulina kukolera bo oba kubeera bakozi baabwe omusango gubadde mukulu lwansonga gubadde guditamininga nti oba ddala tulina judicial and economic independence ng'eggwanga naye kati kizuulibwa despite the fact nti legality nabo bakiraba yakolebwa naye ekyokubeera nti tebaagala kunyiiza bali bannaffe etteekaawo terikola ki terikolawo nze ndi musanyufu kuba nkirabye ate namunayuganda bannange kikulu mwaze bungi okuwulira omusango era mu kiwitnesses nga kikola ki nga kikolebwa amateeka we gaba gakola ku bannayuganda n'okusibwa ne basibwa naye nga tegakola ku bagwira awo wakati waliwo ki waliwo obuzibu tulakinga independence of the judiciary tulakinga independence of the economy kyannaku nnyo naye kituufu kati ate wadda mu financial institutions act oba ebyessente abasajja bano batuyingira ne batusinsira 95% of Ugandan banks bonna mukimanyi nti zabaki
zaabagwira. Bano abantu bajja wano tebajja na capital mungi, bajja na capital mutonotono, ne bajja ne bazimba ebizimbe ne batuula ne bagula furniture. Muddamu abali mu butale ne mujja ne muteekamu ssente zammwe eza saving. Ssente ezo zifuka kuwa capital ate gwe wawola abaagala okukola ki okwewola ne ssente ne babeera nga bakolesa zaffe ne bazitwala ku interest rate nene mudda ne babeera nga tebazituwa nga tuzaagala ne babeera nga bazituweera mu busosoze tebazituwa kyenkanyi nga baziwa bali looni esobola okumala omwaka naye yo oli omugwira emala wiiki 2 ate mudda n'amagoba gonna ge bakola ne bagakumba gonna ne bagatwala ki ebweru bakafulumya financials nga bakoze amagoba omwaka guno obuwumbi 878 ezo zonna ne bazikwata ne bakuma ne bakola ki hamu yaleeta omusango ne gujja ne guzimbulukuka. Abasajja bano baleeta wano ssente oli ayinza okuleeta tugeze biliyoni 1 ya dola najja n'akola amagoba omwaka biliyoni 5 n'akwata zirinnya n'azijja ddala mutuufu zirinnya zaatutte aba atutte zaani zammwe mwebuuza waaki ate nga nokutubawana musolo mwebuuza waaki bannayuganda abasinga baavu tuli baavu lwansonga sente zaffe zonna bazikuuma ne bakola ki ne bazitwala. Omusango guno kyenvudde njija mbagamba nti si gwa haamu wabula gwa bannayuganda. Wenkwata eno illegality nenjiteeka mu kooti tuba tutandise okutaayiza ebituli mwe bakolera ensonga zaki wammanga. Kino tekikwata ku banka emu kyobula abo nabaavaayo nawabiremu ne Uganda banka zonna bavaayo abazungu bonna ne bavaayo banka zonna ne zeegatta ne zibeera nga zirwanisa omuntu ki omuhango naye mudda mutuufu bali tebalwanisa haamu babadde balwanisa ffenna bannayuganda. Njagala mwewuunye nti bannange bajjajja baffe ne bataata baffe ne baganda baffe bonna bagenda ne beewola mu bbanga naye oba oli mu fisheries oba oli muzimbi oba oli musuubuzi tewali yeewola n'atuuka kufa nga zizzaayo sente zaki za bbanka oba tazitwala mu bulamu bazitwala mu kufa n'amalaalo bagasenda. Kati mwebuuza ki tusasula bbanka lwa nsonga ffenna tusobola kubeera nga tusobola kukola nti ffenna tusobola kukola tekisoboka. Are we all poor business managers? No. The systems, structures and policies ze batuterawo bwe tutambulira tezikuwa busobozi kusobola kuzaayo ki kale tusigala nga bannayuganda tuzaala oba n'abaana bana tugenda okuzaala ne tukula tuba tutuuka mu buvubuka ne tuyingira bbanka ne tubakolera oba oyingira emyaka 5 mu 5 ne batwala saako nebeera ng'etambula bwetyo obulamu bwonna bwe tutavaayo nga bannayuganda kulwanira nsonga ezi. Ensi wali yavaawo eyogamba tugende twekalakasa oba katulwanira buki mu bwongo. Kyenva mbagamba reason as the world masterpiece because with reason determines the ability to critically analyze and deeply assess the prevailing circumstances before making a decision. Kati bannayuganda tutandika okufumitiza ku nsonga nga zino zirime nga tuyita muki muyisi ensonga ogyetegereze olabe engeri gye kati ate mubagamba abasajja bano bajooga nnyo kiringa oli okugamba nti ngendanga yes batuwa donations naye ne ssente za donations zennyini gana amagoba ge batwala ate ko batuula obuswazi ne baddamu ne batuula oba ne batuwa ki donations ne basigala nga beewana nti ne batuyamba. Africa in general holds 80% of world resources. Kati abasajja bajja ne batwala ebintu nebijja mu Africa. Their survival and prosperity is dependent ku bintu bajja ne batwala ki ewaabwe. Naye ate batusoma natugamba nti ate mu muli baavu ompita otyo omwavu nga gwe kikugawaza ato kijja ki okijja weebuuze tukuffe nabo ani ayamba era n'adonatingira ani ne tulina balwanisa mu structure zino kino kyemulaba tekibangawo. Era bannayuganda bannange mwenna mbakubira omulanga muveeyo muleme kwetiitirira abasajja batulina bakwata mavumbavumba naye nga sibawagenda nti batujja kukolesa violence ayo tukukola. Gavumenti nungi nnyo ereesa emirembe kooti ezitaddewo ne tulina kukwatagana ne tuziyamba. Kati nga wobola abasagenda ku street najja nempaabo ki omusango gubakutte ne gubatugga nule obulamuzi ng'ayogera naye nga takola ki nga tayatula nagamba atulaba ate kati bayirigane tuleta byaki kati oŋŋamba tebe ono bamubuuziza banka nti oyina layisisi nedda sikola ki siyina kati ate wakola otya wano bizinesi nga tolina layisisi gwe singa obadde gwe nga gwali mukooti wano oli munnayuganda munnange singa toli luzira eneyo katonda atusaasire for God and my country ate asaasire
Misango